ebintu tubirye taata talina buzibu ebintu bye nandikambye nti ati awooma nga saalya obuwoomi mba nabuwulira ntya. Wano Yankudi Beach Festival ndowooza ngezezaako okuyimbayimba nyinza okuba mu maaso g'abamusisani ddongo lyawo naye ebigambo bigasegase okuva omwaka gwa 2016 bannange mundabemu omuwendo najja nenyimba muntu evuge ebigezo ebirevu genda ogule emmotoka nenyimba endala nyingi nekolabo zenyimbi ne bakojja bange bakamiliyoni nyimba nyingi ndowooza mbadde nsaanidde oba oliawo abantu baŋŋaa lwaki okubye genda ogula emmotoka tewakola kosa ne mbagamba akayimba kamu naalabika nti akayimbira abadde bagamba kabuwere katonda ali wamu n'abagumiriza ndowooza buwezi tulina n'ensonga lwaki tugenda ate nze saagala nnyo okolera mu mbeera yakunyagulula bantu bwe nali nkola festival abantu be bakitandika ne baŋŋamba gwe bazo ku luno bw'otategeka festival weenenyanga wekka fe tulina ssente zo twagala kuwagira obeeko bwoba wali ofudde lwe walwale bazo twagala tukuweeyo omutwalo kati mumutwalo ogwo mwe mwajjira ne ba success models ndaga nze nkwongedde mutikiti nze bazo jangu otuule wange ne bannamawulire eno fezi esooka tukoze press conference esooka eno ebadde yakwanjula mmotoka yange yooli bebi omwana muwala ayirina ntale wuli bagiyita bebi weebali kuwooma ndowooza mugirabi eri awo ojja kuba mugiraga abantu neebaza emikwano emingi gyenkoze mu kuyimba oba oliawo singa nasigala Masaka sandi gifunira ebintu bino ne bw'oba oyimba naye nga teweeyisa bulungi abantu basobola okugaana nga tebakutegeera ennaku zino osanga abantu oli n'ayimiriza emmotoka yo wakati nakuwa ssente ogenda mu supermarket oba ogula ebintu oli n'agamba gwosasula kambisasule ogwo nno mukwano tugwebaliza abantu n'engeri gye bazze batuwagiramu bannayuganda bonna abawangaalira mu nsi ez'enjawulo abali kuno n'abatali kuno mbasaba ng'ennaku z'omwezi 18 ogw'omunaana mu Yankudi Beach Festival okuze mu Kagera nja kwebaza ssebo omukulu Semba Kyamulukaliriza webalire ddala nnyonyini ddala nja kwebaza Success Motors nja kuddingana nnyo kubanga oli musajja waffe otuyambye nnyo omutwe guno tegwakwata nnyo okusoma kwange kutono ebisinga mu nsaasire ntera kuwandiika mu kitabo wano naye ndaba abantu batera kuwandiika ku bitabo jojo wabimpandikiddewo ebyo kesi neera kutuufu nabyo birina okubeera wasirise ekitabo jojo ebintu byange wabiwandiise obimpandikiddewo abantu baziguze mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwebaza Ajamisi Kigundu mumutuusiza obubaka haamu oyo amuyendooza oba bannaye waliwo abantu betulina okukumbira mu ssaala buli lunaku Ajamisi Kigundu yayeyangulirayo tebo zesijja kwogera muwendo nezeegatta ku zino kuziza twakatundawo teba 20 tumaze okuzijjawo abantu baali bagamba sheeri wala nali njagala ekintu kitegeke bulungi ndowooza jojo mbeera kumpi omuntu gwe sikonyeeko osobole okumunzijutiza obulungi omulamwa gwe tuliko gwa Yankudi Beach Festival twasooka ne tugamba ennaku 2 ennaku ezo 2 abakulu abaseturite ne batugamba mukole olunaku lumu olunaku olwokubiri lwemwagala oluyunga ku mukolo gwennyini tugenda kuba n'abagenyi ate ekifo ky'entebe mukimanyi bulungi kyabakulembeze kiri mu State House ne batuwa olunaku lumu lwa nnaku z'omwezi nga 18 ogw'omunaana njagala nnyo okutambula n'abantu mu bwerufu baganda bange ab'amawulire leero nga bwe muzze mbasabira bwe tuba tutambulira ddala mpaka ku lunaku luli olw'Yankudi Beach Festival ebigenda okubeera mu Nkudi mubimanyi kunyumirwa eno si konsati njagala mugoberera ebyafaayo byali lipaza ekyo nakyo mukiwandiikangako eno si konsati festival okategedde okwesiba bisensu n'olw'ensonga eyo mugende muŋŋambire abantu ennyambala dress code kikulu fashion police ereme bakwata okitegedde so kwesiba bisenso kwesiiga langi ku feesi
kwambala bumasiki buno ebyuya byenkoko okweteekako mu masiki mu abaana abawala kwefaananyizaako nga kanivo nga bwe mulaba ekintu ekyali mu Kampala wano ekyali ng'ekikujjuko kya Kampala kyekigenda okubeera mu Nkudi Beach Festival. Tuteeseteese omukolo nga bwe mugulaba okuyingira kugenda kubeera omutwalo gumu. Ewaffe buli ajja mugenyi mukulu mu kiti kye mwagwa VIP ejja kubeera emitwalo 3. Then table twagisalawo ne tugiteeka ku miliyoni 3. Mulimu abantu nga mulimu kampuni nga zirina abantu baazo. Ona ffe twandyagadde tugyenga kampuni tubeerekaawo Basemba Kya Properties, ba Success Motors, ba Jojo Group of Companies. Ne bagamba nti ffe tujja kujja n'abantu baffe batukole katukuleteko. Ebya security baganda bange kamera n'amasimu gammwe awo nja kufiirawo. Saagala kuwulirayo miranga, security ejja kuba ggulugulu. Abayimbi abo mpondowooza be bankuzizza baganda bange. Abayimbi bonna bajja kumperekera kubanga akuddiza guddiza ebbanga lyonna naffe tubadde nga twebeererawo. Ebyaffe eby'abayimbi byakuyambagana. Isiko twasazeewo tusibe 3. Mujja kumbuuza nti lwaki disco 3? Liri puzzle alina audience ez'enjawulo. Nina bakopuleeti mu ab'ekkololo Enkudi mugyagala okufa. Nammwe mulina sayidi yammwe. Tulinayo ab'ekinyaanya. Suuna Benian Bazira Tony. Abo nabo gye bali. Masaka ewaffe tulina endongo bagiyita eyakabadazo olwo lweyingira ekibuga. Mujja kumbuuza eyakabadazo ebeetya. Eba eseeyeeya buseeyeeya. Kigenda kubeerawo Kwero Beach atajje Teene Nyanga. Ekirala mpozi okutambula. Twebaza Success Motors etaddewo emmotoka mwe abali ku luguudo lw'e Nakawa. Egambye nti liri puzzle lunabe katuteekewo baasi evuga abantu bagende mu Nkudi Beach Festival. Twagala tukeere kubanga tetugenda kuba na limit. Kunyumirwa overnight paka kuwulira bubi. Osobola okujja n'amazzi go n'ate amazzi ojja nago gaaki. Ennyanja weeri bw'oyagala ng'ogwako ku nnyanja wagenda kubeerayo tent Enkudi muweema musuwa ku musuwa. Abaana abawala temwerabirayo obuleesu mubuteeke mu bbaaga. Ekyo kyoze nga kojjaawa mu ekibagambye. Mwe abaana abalenzi mwambale ennyambala egenda n'omukolo ogwo n'ebigulimu. Teguli nnyo street, tegulimu nnyo kweronda. Kasita obeera nga wategedde nti ogenda mu Nkudi. Wazze mu Nkudi. What happens in Nkudi stays in Nkudi. N'olw'ensonga eyo tugenda kubeera ku musuwa paka kuwulira bubi. Akakakulu nnyo mu kanooti ng'abayaayi. So abaana ab'obuwala kwolwo tusaba muli mitingo olugezigezi lwammwe. Omulenzi bw'abagambyeko mu Nkudi Beach Festival ya Uncle Puzzle. Mujje nga mutegedde omulamu gw'abalenzi. Saba ku olwo mukakkanye ku miwendo n'olugezigezi olw'okwepalawuda. N'emyaka egifumbirwa baagisaze. Omulenzi bw'agambako ng'awulira agala muzinemu ku mazina g'Enkudi, munno tomulumya nnyo kubanga tetugenda ku ate era tubasabako olwo aba kamera muzikuumire nnyo ku stage. Wali nga nnyimba. N'olw'ensonga eyo twebaza bakadde baffe abaakadongokamu bagenda kuyimba era mbayita. Batikitoka Madubala abakiikirike bulungi. Buli alina ekitone ky'asobola okwolesa. Bannange mujje baganda bange. Abayimbi ba raga, reggae, Casanova. Buli muntu alina ekitone kye ky'asobola okwolesa. Togenda kulimitingibwa. Kasita ojja obudde nga bukyali. Njagala buli omu aveewo ng'amatidde nti mu byaliwo ebyaliwo twanyumirwa Enkudi Beach Festival. Ebisinga ebirungo byonna n'ebikirimu n'ebigenda okubeeramu sirina bwe nnyinza kubinnyonnyola okuleka nga mugamba waliwo kyoleseeyo. Waliwo kyendiseeyo eno fezi esooka conference esooka tulinayo conference ey'okubiri nga wali tusembedde mu kintu mwennyini. Olwo tujja kuba tubalaga entambula gye tugenda okutambula.
abakazi betwale ako kanjogere lwaki kanjogere kumanye ku conference kyetaga engeri gyeri tujje n'abakyala emitwalo ebiri abakazi emitwalo ebiri of course kiri sote tujja nze wenzija n'owange buli omu najja n'owuwe naawe jangu namawulire n'owuwo abukiikirire namawulire kiri abamu tebalaga so n'olwensonga eyo baganda bange omukolo bwentyo bwenguteeseteese munyambye nnyo temunkubangako njawulo baganda bange ab'amawulire okuleka okubebaza obwebaza mutambudde nange nga ndi muto muzibu mu kulwala mu kugwa ne mu kuddamu okusituka naye mbasaba temunvanga ku luno lwe nakomyewo munkwatire eddala munyweze kubanga manyi mukisobola nina obunafu bwange ng'omuntu naye buli muntu alina obunafu bwe nsaba oluusi ebiba bitatambudde bulungi nsonyiibwe kuba ndi muntu oluusi whatsapp mukuba nesikwata n'ebiba binsuseeko naye nga baganda bange nfuba nnyo okulaba nga buli omu musanyusa n'olwensonga eyo baganda bange ab'amawulire mbeebaza ebbanga lyonna growuna wanika omukono atu bakulabe growuna oyo bwe nali omulwadde yatikkanga emmere buli lunaku simanyi ne lwe ndi musasula growuna oyo growuna abantu bakumanyi muganda wange oyo yeebale nnyo Joweria bwe nali omulawo omukolo yakwenda ku stage yagenda okugulawo omukolo yayaniriza abagenyi ate era omukolo yaguggala ogala naye essebo kati emikolo bwe tuva mu Good Beach Fest kyekijjako era kati kano kootulaba tetutegeka Good Beach Festival twagala omukolo gubeeremu ebbugumu wamusindisa America kola yagenze kukola byambalo agamba mbu ava agenda kulya sente zaffe natiddemu ng'ayagamba atulinze kumala kuvaayo noŋŋamba abakazi betwagala tubawe ssente era n'ogamba ekizigo kyongezezza yongezaamuko naye natiddemu ng'ate yennyini gwe tugenda okuteekamu ssente yeeyogerera obubbi bwagenda okukozesa nga tubuddemu obudde abakazi ka tubateekemu ssente alhamdulillahi rabbil alamina kasoli musiraamu nga bwayogedde tujja funa ebibuuzo birala nga bibbibyo abakazi ka tubateekemu tubeere wagenze n'ogamba mbu ebintu byonna ate mbyogera byama byonna nabyogera dda naye kankwebaze webaze butanjuwaayo amina sebo bwe nali omulwadde kabaka ono yannyamba nnyo yasituka mu covid najja namwe ab'amawulire mbeebaza mwajja nno mwajjadde embeera ku olwo yali nzibu naye baganda bange mwatuukako nkuze nammwe nga naakajja mu industry nabakolako effujjo lingi naye munsonyi bwe bwali butamanya omanyi bw'oba waakajja mu kuyimba bakwogerako sitoli n'onyiga ndaba abayimbi abatenakuziba ne bakwogerako ekintu n'onyiga nti bakuba naye baba tebakuba tutunuulire abatukulembera buli lunaku abantu babajajinga babakwata ensobi singa bakubakubadde abantu bamasazi so olina okutegeera bizinesi gy'olimu ndowooza nkyebaza era kwe kukula